Weekend abasinga bagenda mikolo, bagenda kuchaza, bagenda kuchana, bagenda kuanjula, bagenda kuanjulwa. Nokube ebirayiro ebyolubeerera tubaagaliza birungi byereere. Omukama batedemu obwangu mu lugendo lwammwe ate lwe mugenda okubeera nga mutandise. Ndi nasaimu kawalaata amakya g'olunaku olwaleero. Kale azuukuka tannazuukuka tukuwe amakya amalungi. Enkuba si yeetonnya bantu kabazaale. Enkuba buli lwetonnya abantu bazaala. Tumulgoshi ali mwana muto wano bona akuru jabbi tegeera. Walaba nawe tonaba. Nyaka tugenda. Atenga obudde bw'enkuba tebakulojeza wano. Oyinza bakutuma eminyinya ku bigere. Okunoonya saiba mu budde bw'enkuba ku masengere kuno. Mba nzizeka. Tolaba. Unagula nga tokwewonya magwa. Omusasula. Neto na malayo. Chukua kwa gama. Nera kare ya dea dekoli. O singa wanja ya wataya ya. Kwa gama. Ya faya kuma hafa manga. Ya? Mbaka mbati. Kare, tuwavuza kwa mgama mtika nswenti mulivulu unji programu ya vichwa kuweekend. Of course, watu ingideu na maulile. Gaba gata ambu demu wiko kongiro kubanga tukuyambo kubanga ato kongiro gati gira. Bagalaba, olababada wakwanga bakoye. Nga hiba kabu hiba si. So amwe tubatuga kule tena. Tuga sika sika mpula mpula. Batulaba inaje msinzi kubanga ati mtulaba. Walo mwana yatambuza ka video kaya kama somarunji. Ima ugati na listi hachi yetegeleza. Chajidoyo cha kumala mungi. Ndi nochi. Ae rinya gori nemezako. Wena kujita maso marunji wena noyeba. Chigambo kuyeba ochi. Kugwamu kategera. Nogwamu nenyingo. Sasa wakuyeba. Nosigala chinyamanyama. Sobola kuyeba gasaimo gongambi. Kala atulisi chomlala kwa ngamba. Sobola kuyeba. Ya ngamba ok. Amani uli wa amani ne mama. Kantu katono weka. Tukale. Akati. Rwali rwa kusatundoza. Webwani ya teka yo posti. Ngalaganga bata asobola kugenda mu Amerika gye yalina okukola ki? Kugenda. Kugenda. Twakizudde nti wabadde waliyo conference y'aba NUP ne People Power mu ebwerwe nga bagenda masukira ng'ate ndoza. Nga wala conventions ne zitali okubeerayo. Kati nno oyinza okugiteeka mu mbeera efaanaganako bw'ekyo. However, wiki nga mpojjukira tusatali gye twasukka okujja wano emarafa. Bobi yali South Africa. Yes. Kati ya komo ndo za rari, ema amuzika kusatadi, leka ya komo ura kunoba ura kutano. Kuhiku gendo zika ema. Kati ya maliliza adai ino kusala gende, iwa mu Amerika na ata genda. So tu hafunye abategesi, as well as nebubwe ni avudero kuongiro kwanga ata atangaza. Umaya wana wano siva taba basa lechi gamu. Mbuno cha. Tibamu sanze ni nja gedoha. Iye, nandi. Nibamulika nadda. Kaka chichiche chivuzo. Gwale agwasanga nenja gani mwa mkumi habu kumia. Techisoboka. So, tufunye ba abategesi, then ne bobo ino kongiro kumanya ensonga. Lwaki ba mstopi nze, irachi echidako. Okay. So, kutuwe mboze. Amanya mea pita chazi bukenya mbawala. Ngani wano mu US Boston. Tuli mkuteka teka lukungana alwa NUP egendo kutandika olunaku olw'enkya ekomekerezebwe kunaku olwa Sunday. Retreat kwega tujja tugenda kumanyagana kubanga tubadde mu struggle tetu getinganga ko together tumanya nti gundi owegindi tuli naye n'ogundi ono ye gundi ono ye gundi kigenda kubeeranga kya buli mwaka. This is the first gundi convention. Sasa bode kugenda Amerika kwegata ku mikolo gyategekeddwa baganda baffe aba NUP aba People Power n'abalwanizi b'enkyukakyuka okwetolola ensi yonna. Nasimbula wano ku lwokubiri nga ngenda Amerika naye bwe natuuka mu ggwanga lya kata mu kibuga Doha bwe nategeerera nti waliwo enkola mu Amerika nga bantu ababaddeko e South Africa nga tebannaweza nnaku 14 nga bavuddeyo baliwo baadhi basobola kuingira Amerika olw'ekizibu ky'obulwadde bwa COVID-19. Bwebakwata money laundering osegera tosobola ate kuva kata ne bakuta ne bakuteeka kweddako bugende e Kampala. In the way your case case osegera CC deportation nti obadde bakuganye kuingira kyate bakudipoti ngoddeyo. That is a case osegera. Yeah. Kugamba abantu wa social media omanyi bagamba kubanja bawerekera kuwalana. Ekitegeera gujabagira
Engero nyingi nyo tirugude kumunyolo. So, uro kunulile South African variant, jebate nyo mu America, nasazeo okuchusa olugendo lwange nemekwe yongelayo America, mpozi ngena kwezo kuminenya ziwedeko. Katichite geza nti, weba mutade ni inja kana, neba mkata yu ni inja kayo. Uwa wajimujeko neba jisula, neba mkata yu tukusonyi. Walwe bintu vyo, koloni sensa ino kuingira o, otitegira. Otitegira. Nogama na heba kwa tabati o muntu wati, atenga katisawe na alimagiri. Njakubeira, njakusobola okubeira neba nange kukweta wako mikole jo, ngapita kumutimba gano, ngapita mkole ya Zoom. Era, mikolo jo najigena gena maso, ngawe jatekedwa, tekedwa. Echi intu chacha kula nyoruwa aliru, watetuli mu politics, echiri mu politics. Bakulembeze bannaffe omuli ba deputy presidents bange babiri, secretary general, n'abakulembeze abalala, honorable Zake, honorable Kayemba Solo, chairman Nyanzi, n'abalala bo batuuse dda mu America. So nina obukakafu nti buli kimu kigenda kutambula bulungi. Ate nange njakola olugendo olwo, ngende ate nkwasaganye ebimu ebineetaagisa nze kennyini okubeerawo. Ng'ennaku ezo 14 ziweddeko. Bahonale babasse abamu bamaze okutuuka, onjogerera mbale ndike mwamu, honale bu Kayemba Solo, honale bu Fred Nyanzi, Chairmani, tuina omewa munda fezake, yatuse, banda feba Hilda Mani, muda chikantone nyo tukina kuanga tuwano na kwea port, nemu Geoffrey Tire, nabalala. Kanga bwe kola chi bwe kagali no social na chosola kugattako ya ina chagalo kugattako simanya mane byakoze bitata basaba just like so, that so echo chiriki ya dichawe